Bakulisizaayo nnyo mu kuwummulamu ate era mbeebaza okuba nga mukyali naffe mu pulogulaamu eno era nga tweyongera mu maaso n'okuteregga nga tuli bumpenje mu kawompo k'olusozi waggulu era nga wano we wa jjajja Bakazi Lwendo Ssemmandwa ng'omukulu yatubuulidde. We tuwummulidde nga twogera ku byakalemeera n'okugenda e Bunyoro bwe twagala okusimbulira awo. Otyo? Kakati Kalemeera bw'aba akyali Bunyoro. Kitaawe eno n'akisa omukono twannabaka kati abataka era ne batumya omulangira ne batuma abantu bagende e Bunyoro baleete Kalemeera ajja asikira Obuganda eky'omukisa omubi ne Kalemeera baba bamuleeta naye n'akisiza omukono mukubo n'atatuuka mpozi bagamba yasigala bukomera awo ruddaawo kakati Obuganda ne busobola nga tunaakola tutya kaakati abaana b'abataka abaawerekera omulangira Kalemeera ng'agenda era baali ne bagamba nti aati Kalemeera kitaawe yagenda n'amuteeka mu lubiri omwali omuzaana wa nnyana kati nno ne yeegiriisiza mu lubiri wanyana n'afuna ettu lya Kalemeera era mukusumulukka n'azaala omulangira obuganda ne busanyuka nnyo kuvuga nti kale bagende baleeta omulangira oyo ye mulangira Kimera abaganda ne baleeta omulangira oyo Kimera naye mu kutambula olugendo olwo mu kujja abaana b'abakazi wenda ab'engeye baakola omulimu gw'amaanyi kubanga lule kyesimba Lulekyesimba ne Lulani. Lulekireke. Lwaki bonna balule? Ekyo kyali kyamba ky'abakazi Lwendo. Kaakati Lulekyesimba yanogera ng'omulangira eddagala nga alwadde omusujja. Ate Musoke nga yakwata ensumbi omwabeeranga amazzi g'omulangira. Yanywanga nga mukubo. Abatambula olugendo lwabwe paka bwe baatuuka ku kibuga Kimera agenda okulya obwakabaka bwa Buganda asikire jjajjaawe Chwannabaka kaakati bw'asikira Chwannabaka mutabani w'abakazi Lwendo Lwekyesimba yali muganzi nnyo ate engeri gye baayogeranga olunyolo nga alutegeera bulungi nnyo ate nga n'Oluganda alutegeera bulungi nnyo nekiyamba nnyo omulangira okufuna empuliziganya mu bantu baasanze e Buganda ate n'olulimi olunyolo luyajja amanyi ne Musoke naye n'aganja nnyo mu ngeri gye yakuumanga amazzi ate na bwe baatuuka n'afuna n'obuvunaanyizibwa okukuuma oluzzi lwa Kabaka mwanywa amazzi ye abaana b'abakazi be ne baganja nnyo bulungi nnyo kati oluvannyuma Kabaka n'awa Kyesimba olusozi oluyitibwa Zibaali kati olusozi olwo luyitibwa Lusujja naye nga okusooka lwayitibwanga Zibaali kiki ekirulisa Zibaali lw'amayinja gabeerako oba kanjogere nnyo kulufa ku ngeri eno olw'okubanga Kyesimba yawunyanga nnyo omusujja gw'omulangira n'erinnya eryakasujja nerikwatira awo kati ekiseera kyatuuka abakulu b'ebika ebyasangibwawo okufuna obusolya mu kusooka tebwalingawo obusolya buli Kabaka yali mukulembeze
Kakati bakazi lwendo jajja n'agamba nti aa nze omwana wange luleke esimba abeere omukulembeze w'ekika kingi nze kansigale ku bwaki kubwa jajja awo nno luleke esimba n'afuuka omukulembeze w'ekika kyengeye nga bakazi lwendo kitaawe asigadde kubwa jajja. Era kyova olaba nti kyewuunyisa abantu bangi nti lwaki ate owa essiga abeera jjajja w'ekika ng'omukulu wa kasolya si ye jjajja w'ekika ng'ebika ebirala bwe biraki bwe bifaanana kubanga ebika ndowooza ebirala byazaala baana ne bibagabira amasiga naye wano ate owa essiga yaddira obukulu n'abugabira omwana abeere omukulu w'ekika kyengeye. Baatugambanga n'endoza ate kati gw'okirambuludde bulungi nti abaana abo abakulu abaana b'abataka bwe bamala okuva eri nga baleese omulangiro oli mbu bajja eno ne beewaŋŋamya mu ntebe z'abakitaabwe mbu mu ngeri y'obugenderevu olw'okuba nti nga bw'omanyi olutalo nga luwedde bantu babaako n'omugabano kaakati abaana abaagenda nga baana bwana bwe bakomawo ne batuula mu ntebe kubanga era bw'oyogedde ku kasujja bojje waffe mu nkima n'olaba gundi mugema yali muzzukulu ate nakabiri ye okuva ku sebucu okuva ku sebucu okuva ku kinyolo be baali abakulu muki ab'enkima naye omwana ono yajja mugema naye n'atwala obukulu ne basigalawo nga bakola ki bembagaza kaakati bw'ogenda okutunda waliwo ebika bingi ebyajja nga bibeerawo nga abaana abo bwe baakomawo baatwala obukulu bw'ebika naye nga bamu bagamba nti olwokuba bwe baali bazze nga balwaniridde kabaka oli okutuula nabo ne beewaŋŋamya naye mmwe jjajjammwe yakiwaayo jjajjaffe bakazi lwendo ssemmandwa ye yawaayo omwana we abeere omukulu wa kasolya k'ekika kyengeye sooka kyesimba si ye yeewaŋŋamya obukulu obwo kaakati ne Musoke naye n'afuuka kalindabuzi n'akuuma oluzzi lwa Kabaka n'okutuusa olwaleero nsikira n'eyo ekuuma bulungi Musoke yavaamu bakalinda abakuuma amazzi oluzzi lwa Kabaka kakati omwana naye wakati awo waliwo kutambulidde lwaki bano bombi bafuna eryalule okuba lule kireke ne lule kyesimba ekyama ekyo kyali mu kitaabwe bakazi lwendo yamanya ensonga lwaki abaana be yabatuuma bwati lule kireke naye olwabikala naawe okirese bulese munde ku ŋŋonda naye kale katukiveeko sijja kukyesibako nelule kyesimba kaakati Kisumugungu yeyasigala bunnamwaya ng'addukanya emirimu gy'omu lubiri n'okukuuma omulangira omubereberye wa Kabaka n'okutuusa olwaleero omwana wa Kabaka omulenzi omubereberye atuuzibwa ku bwakiweebwa ne bunnamwaya era nga Kisumugungu yakola emikolo egyo baline bakazi lwendo awamu n'ennambi nandukutulu bwe wayogedde ku baana wayogedde keeya n'oyogera ne ku balongo abana okuli ne Mumbejja Nassolo Bulwanyi naye ate batugamba nti Muteesaasira naye mwana wa Kintu batugamba nti Ssebuganda mwana wa Kintu Guludde ne Mutasingwa nebo nga tebwogeddeeko kaakati nze njogedde Kintu w'atandikira okuyingira mu bengeyi gy'ovudde olaba nga njogera kuba nnambi abaffe ab'engeyi oli mu mbeera ya mwana tabukutira munda bbiri munda bbiri kaakati njogedde bali Kintu yamanyi bwe yabazaala era bw'ogenda ewa Muteesaasira akuwuulira ebyayo bw'ogenda ewa Gulude n'akuwuulira ebyayo bw'ogenda ewa Ssebuganda naye akuwuulira ebyayo era musigala muli bakkojjaabo tusigala nga mu buzaale kubanga tuli ba n'ennambi yali nnyaabwe naye ekikulu ennyo nti ab'engeye twakola ki mu bwakabaka bw'e Buganda ekika kyengeye ekika kikulu mu Buganda kuba kye kivaamu
Nambi nantu tulu era bulijjo tulanya tuli bazzukulu ba Nambi n'ekintu era kyenva nkyogerako n'amaanyi Nambi owenge kubanga wadde waliwo abazaala abalala naye ate tulayira Nambi n'ekintu abavaamu obwakabaka bwa Buganda okuva ku Chwa Nabakka okutuusa olwaleero. Kintu ono alabika yawasa abakazi bangi kubanga waliwo n'omukyalo omulala eyabaviirako obuzibu n'owengonge gwe baasanga mu lubiri e Magonga ng'alina ettunga ate Kabaka teyamuleka nattu. Naye kiki ekireetera okubeera ng'abakazi abo boogerwako naye amannya gaabwe ne gabula naye nga lye erya Nambi abantu teribava ku mumwa yalina njawulo ki era lwaki bamuyita nantu tululu? Nambi enjawulo gye yalina nti omwana Chwa Nabakka gwe yazaala yavaamu bwakabaka buno obw'e Buganda. Okuva ku Chwa Nabakka omwana wa Nambi okutuusa olwaleero tugoba lulyo olwo ekyo kikulu nnyuse tugoba lulyo olwo oluva mu Chwa Nabakka omwana wa Nambi ensikirana eyo yokka yeeriwo okutuusa olwaleero ku Ssaabasajja Kabaka mutebi kirina olwaleero kati bali abalala temubajjukira temwagaana kumanya anti era olaba lwaki nantu tululu yalina amatu malungi nnyo nze neringa ngaate ndowooza kimuyisa nantu tululu nga ndowooza tuba amatu galinga bikoola bya juni oba mamagalavu oba kiki ffe tugayita amalungi ennyo tugayita amalungi ennyo omuwala eyali omusobolokofu obulungi n'amatu nga masobolokofu waliwo ebyafaayo ebigamba nti yali mukyala mweru mukyamufu bulungi ddala kituufu bwe kyali era obweru obwo bukyalabikira mu benge y'abalala oba bwafuma abenge yinga baba balungi nnyo kakati ebyafaayo kati n'emyaka mingi kasooka Nambi abaawo n'ebigamba nti yali mukyala mulungi nnyo ate nga yazaalibwa neyeddira akasolo akalungi ennyo akeeru neffe bazzukulu abamuvaamu tuli balungi nnyo Nuli yange ddanga bayimba mbu munyongo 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 ezalengeye munyongo bw'oyagala okuzaala omulungi fumbirwa wange bw'oyagala okuzaala abaana abalungi wasi omuwala wange si mbeera yakweyagaliza siyakweyagaliza kati nno ekyafaayo ku Nambi nantu tulu n'obwakabaka bw'e Buganda kyekyo n'obukulu bw'olusozi luno bumpenje olwavaako omuwala omulungi ennyo eyafumbirwa Kintu n'avaamu obwakabaka bwonna okuva ku Chwa Nabakka okutuuka olwaleero kifuula olusozi luno olw'amaanyi era olw'ebyafaayo ate ne kifuula ne bakazi lwendo okuba jjajja si mufeffeka abengeyi naye kubanga yazaala omuwala Nambi Nambi n'azaala Obuganda taba jjajja wa oyo naye nga jjajja wa Buganda era kituufu nnyo mu butuufu bw'ensonga bakazi lwendo jjajja wa Buganda kubanga ekyafaayo ekimanyiddwa mu bika byonna nti bakazi lwendo yazaala Nambi Nambi n'azaala Obuganda n'olwekyo bakazi lwendo jjajja wa Buganda nkye njagala okumanya oba baaki babuulirako bajjajjammwe nti bwe mwali temunneddiranga ye mweddiranga mu nsiro bwe guti wali omwali mukibufuddayo kimanya ffe twasooka kweddiranga ye abaaliwo bonna okusooka mu nsi eno muwawa gye saagala kugenda nnyo mabigeyo baali balasanga eyo okutuusa jjajjaffe nga bendaa bwe yalya engeyi nemulwaza n'agyeddira tewaali kyeddirwa kirala tweyanzisa nnyo bannange ebigambo bya ngeye era nga wano we tubyogerera y'embuga enkulu ey'enkeye mu kaseera kano njagala munzikirize nziremu okuwummulamukko ate bwe tunaakomawo waliwo omukulu wano gwe batugambye nti ye kkojja omukulu Ssaabaganzi eyasooka okulera abalongo bali bwe bayogeddeko twagala tuwulire ye lwaki ye kisumugungu katuve mu kuwummula ¶¶